Mbadde nkulaga ku Mujozi gwa national team the cranes omujja timu zonna ndoze bagenda kubanga benaandika abawala under 20 under 17 Mujozi gwa national team omupya bakagufulumya ndoze dakikanga 15 emabega era eno yosho kuyinza kubanga kuosose okugulaba Mujozi gwa national team Uganda cranes bakagufulumya omupya nnyo era kitegeeza anti game yencha abana mabageno kubanga gobenani sine ya Kong Brazzaville ayabageno kubanga bambade.